Familia y'omugenzi Sheikh Mohamed Abbas Kirevu evude ne wandikira ekitongole kya Uganda Human Rights Commission okulaba nti baba yamba basobola okulaba nti bafuna obwenganya ku muntu waabwe eyatibwa nga tebamuwadde kyasi. Oluvannyuma lw'okutibwa kwa Sheikh Mohamed Abbas Kirevu, ebitongole bya security bavaayo ne bafulumya report nti esonga lwaki baamukuba amasasi ono yali agezaako ku resistinga okumukwata oluvannyuma lw'okumususpectinga okubeera omu ku abo abeenyigira mu bikolwa eby'ekitujju ebigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda. Era esonga lwaki baamukuba amasasi. Wabula oluvannyuma lwa report eyo okufuluma, abafamire y'omugenzi bavaayo ne bagamba nti ebitongole bya security report oba ebigambo bye boogera bya bulimba. Abafamire bagamba nti ono Sheikh Mohamed Abbas Kirevu yakwatibwa bulungi ne bamusibako embingu then oluvannyuma ne bamukuba amasasi. Era esonga lwaki famire evuddeyo n'esaba ekitongole kya Uganda Human Rights Commission basobole okulaba nti babayamba bafune obwenkanya bw'omuntu waabwe. Era muganda w'omugenzi ayitibwa Ibrahim yakulembeddemu famire okulaba nti bafuna obwenkanya, bafuna justice. Wabula President Museveni ng'ayogerako eri eggwanga yagamba nti Sheikh Mohamed Abbas Kirevu musajja muzibu, era agamba nti y'omu ku basajja abaali emabega w'okubwatuka kwa bomu ezaabwatukira mu kibuga Kampala, era agamba nti yali amanyi ku lukwe. Agamba nti omusajja ono akolera abayekera ba ADF abawangalira wali mu ggwanga erya Congo, era agamba nti y'omu ku bantu abarecruitinga abaana bato ne basobola okubanga nga babasomesa ebikolwa eby'ekitujju. Oluvannyuma ne babatwala ku kabinja ka ADF. Era esonga lwaki President Museveni agamba nti bano nibo banagenda mu kkooti obujulizi we buli obulaga nti ono omusajja abadde akola ebikolwa eby'ekitujju oba abadde akwatagana n'abayekera ba ADF okulaba nti batusawo obulabe ku ggwanga lyaffe erya Uganda. Ebyo ebigambo bya President Museveni yagamba nti obujulizi we buli, era naye abafamire bagamba nti no, tulina okulaba nti omuntu waffe afuna obwenkanya. Bagamba nti Sheikh Mohamed Kirevu okumukuba amasasi agamutirawo tebaamuwa kyasi ey'okwenyonnyolako, bawulire sayidi ye balabe oba kituufu omusango gumusinga. Wabula baamukuba bukubi masasi olw'okumususpectinga nti y'omu ku abo abeenyigira mu bikolwa eby'ekitujju ebigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda. Bantu bangi baavaayo ne bakomentinga ne beemulugunya ku nsonga ey'okutta abasuspect abantu be basuspectinga okubeera abatujju oba kwenyigira mu bikolwa eby'ekitujju babakuba masasi ate ne baavaayo ne bagamba nti babadde bagezaako okudduka. Bobi Wine y'omu ku baakomentinga ku nsonga yagamba nti lufusenga luyimba buli suspect mumukuba masasi ne muvaayo ne mugamba nti abadde agezaako okudduka. Era ne n'abakulu oba abakulembeze mu ddiini y'obusiraamu nabo bavaayo ne balaga obutali bumativu ku nsonga y'okutta abasuspect oba ku ngeri gye batamu basuspect nga tebabawadde kyasi kwenyonnyolako ate nga tebabaggyemu information kubanga suspect bw'omukwata n'omubuuza bulungi aba asobola okuwa information n'ekuyambako okusobola okulaba nti olwanyisa ebikolwa eby'ekitujju ebigenda mu maaso naye bw'omutta oba tofunye information. Ne katikiro wa Buganda yavaayo era still naye neyemulugunya ku nsonga enagamba nti gavumenti balina okwetereza engeri gye bakwatamu basuspect abantu be basuspectinga okwenyingira mu bikolwa eby'ekitujju ebigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda. Era muganda w'omugenzi Ibrahim agamba nti era waliwo abantu basatu aba family abakyabuze abakwatibwa ebitongole bya security naye even up to now tebamanyi oba baliwa, bagezaako okulaba nti babanoonyaako naye tebalina we babajja. Era agamba nti bano abantu abasatu kuliko abakyala babiri bakyala b'omugenzi era omu mulamu w'omugenzi era naye yakwatibwa era mu operation gye baakola baamusanga ewaka yali akyadde era naye ne bamukwatiramu operation eyo gye baakola. Wabula muganda w'omugenzi ayitibwa Ibrahim Abbas agamba nti tebamanyi gye bali, bagezezaako kubanoonya ku bitongole bya security eby'enjawulo naye tebabalaba. Era agamba nti ekitongole kya Uganda Human Rights Commission kino kubayamba kiteekewo pressure ku bitongole bya security balabe nti barelizinga abantu baabwe be bakyayina nga tebamanyi oba baabasibirawa. Esonga zo bwezityo bwezikyali naye The Buzz UG naffe tuli okulaba nti tukutuusako esonga ez'enjawulo mu entertainment, current events ne sports.